Atuli ku lifestyle bwo nyo kwanga mtu gobera nze wa Samuel asubire muri bulunji atuli ku mukolo gwa go mukuru kabako mukuru Yusuf mukolo mulunji dala nsaba mbuze ku kubagenyi abazeko uliyote omusumba ndi bulunji mpozi bwo jigenda jitya tujikola mpola mpola amina we bale kubera ah katronda ya kungi bitambula bitya ebya church bitambula bulunji katronda atadewe ekisa unakula totira kulabika ku mikolo oli kugwa kabako kabako mukwano gwange na deni no ku appointment season under ne no zisazamu njije onalinga invitation ya mukwano gwange kwa chintu chinene nyombula muwe so abutabawo so twazze no tunone mukyala we katonda atadewe kisamu byonna omukulu kabako akoze ekyenjawulo ng'omusumba kicho nzo kubanga bwaka kimwezo muwereza na ko mukolo kuno bade bakuteka nenga basinga balabange ki ekyo kusaka songo musajja alisi ya saka abuza kimufunye kadiyo cha kulabira ko kintu sufunya kabako choinzo mulabira ko na yoga na yeye yambuze ekibuzo ekyo yali arutide olunaku namugamba kimu kabako gone siga katonda tutuwete ka stress tuwete ka pressure guwe kwa te katonda kiriza katonda ubona naku lwero lujja tu kujja duita mate lujja bera successful so jenyezo gamba basigadde gobichimuka so chiteka mu katonda kibera successful ne chisoka da kaba ku muntu wampisa uyinzo mola ba unga mulalula lwe nimu nayo musinga omusinka na personally muntu gwe manya cha sinze mpisa so dino akwade chichifana ncha buyimbi neno omuntu ena aliyo chikulu nnyo okuwa abantu ekitiibwa mu bitiibwa yaabwe nga tofuddeyo oba wakala kyoba wa tribe ki n'omu ekitiibwa kye kyekikola emikwano era singa kabaka deete yeeyisa bulungi oba osanga bano bonna abantu tebandibaddewo wano akambuze kino kakiri out of kabako kibuuzo kigenda wwo nsaba otubuze ku bantu bafe ba lifestyle embeera etambudde etya generale nga gwe lida embeera tebadde mbi newankwadde nange waliwo enatuuka nendooza njafuna okusoomoozebwa naye embeera etambudde bulungi buli kimu kitambanga ekimu tambula katonda atuwadde ekisa so sinafuna buzibu buli awo ate omugole tumufuna di njabagamba wali ku mbozo n'omwala juzi ani eza sasha bright Nee babana bale kabaina basajje babwe ne buli mu bugama ntinzenze. Wa mafuna mne miza ne pambi. Wa maybe ba kwesi ba. Na ba kwesi. Aha. Obanyo chali muto. Aha. Sikiriza mu kintu muntu kwesi ba kumalala. Aha. Tuya zanye musomba. Kali kama ba obisa. Oye mukuru Andrew Jengo. Tuli ne honorable omukuru MP elect. Tuli mu bendo bendo lya mwese. Esebo. Buza ku bantu b'ekitundu kino kisokera ko kyabyo na. Yeah, anze ndi wo kwaniriza twaniriza abagenyi baffe. Musaza lya saba sajja mu mpiji. Tubanirize maoko tatwanirize omugole waffe. Tumanya azali bwa butambala. Naye bwa abamu bangi nga yalonzeyo mu nama okota. Kitibwa netendo tukiddiza mukama tumwanirize maokota. Yebale nnyo okujja okuwesa mwana munnamawokota ekitiibwa ate ne bannamawokota okumulabirako nti bw'oba oyagadde omuntu genda mu maka g'abakadde baabwe oba abakadde be weyanjule oba bakwanjule mu butongole gw'okuze ne mwami kabako mu bizinesi eno kakasa omulabye kuva nga ali wansi buvumu obuvumu bwakozeseza mu ngeri ekisaagiriza eyo si kusaagirira njagala kujjamu elementi ya ngo omuntu necha ye yalabi abatagwinga deep na ye bamulabanga omusazi sazi na ye kikolwa kyakoze si kyakusaaga kuba twali badde fe tuli basajja babuvunanyizibwa twali badde twambala makanzu omukolo mugulabe guliko ba masheke guliko abasajja abebitibwa bangi bali badde tebamala budde bwabwe wano manyi ekiruubirirwa kyakuba nti kabako awe kitiibwa obufumbo n'abaana b'abantu so tali mu kusaaga si kikolwa kya kusaaga waddenga yo omuntu emirimu gye maybe gyegira gye gimu representing ngo omusaazi saazi ya toyanza nnyo ona lebo ina kizibu kimuchoka nsaba okinzire mu kulw'abantu challenges eziriwo ezigenda maaso abantu baffe buli komule tumulira ali mu kooti kiki lwaki kooti zifuse kooti
bizuchide mukula bana Uganda. Sagala kuogerera bali mu koti naye fe tugoberera demokrasia. Demokrasia arambika nti bwoba toyinabo mativu ngowulira toyinabo mativu ku nsonga osobola okweyunira koti. So bakade bange baganda bange abali mu makoti bayinza okuba bali mu makoti just because waliyo abalowooza nti tebayitawo mu makubo matuufu. So balina ofuna obwenkanya. So freedom eyo tugirekera omuwaabi ate ne justice ne tugirinda nge edumirwa abakadde baffe abalamuzi. Yeah. Oye mukulu honorable, mumuli densonga ze azitanyizako. Nechibuza kizemu in a very simple way and a brief way. Tuli ku lifestyle mwenye kwanga mtugobelea, agangeze wa somali uchari kumukulu guwa kabako, omukulu omune yo gwebi afayo. Tuli densamizi. Ndino mukulu Khalifa Aganaga. Isibu. Uriotia. Siri bubinyo. Okay. Ndi musanyu fukubango lwalero lunaku lwasanyu. Chali wange kabako, kwegamba lwatongoza. Bulijjo byalira mu nkukutu era asaze wa gamenti abannaye kanchale era abalala bonna munansonyiwa bekinyiiziza naye ngenze kukyala wono nga sinagenda wala isibo omukyala ono yana timu Khalifa timu Khalifa timu mukyala Khalifa timu Khalifa bonna betuita nabo kati nze ngengeri gindi musajja musinamu bonna betuita nabera abakyala baffe. Okay. Tekiri konti oba kugamba naye siwa bannyina ffe tubadde tuzize tulabe mikolo gy'abakabako bagitambuza batya usanga naffe maasa awo tujja basulamu emikolo wame kituufu kyekiri wayogedde mwannyina ffe tiimu ffe kyawa kyayogedde kyekituufu ekiriwo ku byonna tiimu Khalifa naye ate n'eddiini eragira abaana so entegeka bwe ziba zisobodde okugwa. Okay. Amanya kuba kuitani? Amanya bampita Shaki O. Shaki O. Okay. Mwinda stokola muchi obori just mchala wa mukuru. Ndi mchala muyimbi ngabwa gambye nti ndi team Khalifa. Okay. Yes sir. Team bad character naye mova. Era ndi mu bad character insonga lwachi ndi wanone. Werezo bakerika bako. Ngo mchala. Wereza mchala muno. Kabako. Kubirwa kabako. Kale nyinzo mwagalizo obufumbo obulungi. Okay. Beyagale bekumire musanyu. Ne bwawuliriza ebyogerwa tasayo nnyo mwoyo olonsonga mwami gwali kwa muyimbi ebijjo okwogerwa bijja kuba bingi. Bingi kale byajja okuwulira. Okay. Naye mu byonna ekisinga obukulu gwe mukwano. So bekumire mu mukwano ne bwabaawo ki ne bwabaawo ki omukwano guwangula bingi. Takamaziyo niyo mukwano gusonywa ate gukola ebisigadde. Sebo. Sebo. Tuchagenda maso katono. Sebo. Mwe mwava ku lusoto ine kabako. Sebo. Ngoli wadde kubakolese kadala. Nze nange nzija wabula mbadde ere kindeso olwalero kulaba babikola batye ebintu bino. Omanyi omala kulaba then novera inspired nawe nogenda nogamba why naye mwana nange ebintu byobandi byomwana ndira byabwere. Lwaki sigenda ke wabwe nembaga abanne mwe bale kuteekateeka. Okay. Kitegera bulungi nyo. Katufurume mko kuchomukolo. Enako zuna kula bota buse mama fina ole mwakaza. Mama fina chali chintutewa mama fina. Anti mama fina buliwenda ba president inga akola zino live zaba denga akola. Anga tuli waka mama fina ba denga atula masao. Katinga chitegeza anti mama fina ya muteka wate gerira abantu ngafe. Waba sobulo mukiririzamu. Nenja gala mama fina ategeze president. Nti abavubu kate tukola. Aba imbi te tukola. Waba waka antuko nake batu yizayo. Tumanye chichiche chidako. Kubanga tubadde twagala mama fina. Tugambire ku president. Bwaba tebatutadde. Batugambire ku financial ku finance minister. Minister wa finance. Atugambire ku zino financial institutions. Ntizo zitwale bintu byabayimbi. Atenga abayimbi bachaba kutto kumala omwaka mulamba. Balandi road. Abayimbi baba chunyanga bali mu normal life. So katinga twagala at least. Tugambe ku mama fina. Tugambe nti munnaye. Tuli bavubuka twatandika emirimu gino tuli bana babagagga tetuva mu tetuina connection nyozi lyawo music gwe gwali omulimu abantu baingira music nga balina ebintu ebyenjawulo bebakola naye babivaako ne gufuuka omulimu so kati abaana bano obanga ffe bwe tubanga tetukyakola obulamu bwaffe baba buli mu denja tugenda fuuka ababbi banyinafa abawala bagenda fuuka bamalaya so nga embeera eyo tenaba kubeerawo twagala tutegeeze mama fina nti munnaye tuli bubi tewamulaba. Sinaba kumulaba. Enanebo ekinsanyusa nti bwe namala omulaba enkeera yagende wa president.
kugamba bamuyitanga bamugamba babuka cheki baluma tababuka ekituluma tetukola sinti lwa kubate twagala nayo mulimu gwaffe musibe ate bwe guba musibe at least babeko kye batukolerayo babeko ke batuwayo oba batuwe esubi tumanye nti kitwagala subi kubanga twandiyagadde okukola emirimu emirala neto sobola kumanya oba bagulawo ncha oba bagulawo luli so kati kiremesa planning iyo toyina ngeri jo planninga ogena n'ogumikiriza muno gambo wayo oba natutencha so katubade tusaba kutegeeza mama fina ategeze president nti munaye tetukola abayimbi faba atengo mulimu ogu Khalifa kambuze ekibuzo chogama government nti abala bante mukola no itula ekiraba nti no tetukola naye ngeri jo tutakayana tejja kukimanya nti no kitunyigiriza Enzo okuba ekiraba yes tetukola ninga tete food day yo kubako ke tukolerawo kubeerawo kubanga encha tujja fuka babbi okitegeera ngagambye nti abaana abayimbi abawala bagenda fuka bamalaya abaani ba bintu insobulambu abwe bukyankalane kyekyo government kyebaagaza wabule yagala bantu bonna kusoka tinze nga tegeza mama fina nti at least tugambire ku president nti waluwa abaloni bano abasajja babanka bo batubala ebintu byaffe babitwala So ati just book ogera bogezi wali presidential directive naga ma finance minister anti gamba financial institutions zo tezitwala bintu byabana bange okay kyoka kitwagala tetuwe kalakasiza no fetuwe kalakasiza era chovola batu wagenda wa fetuli benaremu twagendera wena wa NRM gutumanyi muntu munafe atuke wa president nga sibya kumuandikira barua sibya office temuli bureaucracy iteno gambo ono soko andike barua so nagenda kutegeza mama fina agenda gambe president nti abayimbite tuli bulungi era laba twa malumu gambako yagende wa president era katobira ba umane babaita abayimbi wali werembera itandiso kuchukawo okay yeah